Amebe kuvamo bikaba bulemu bwokka kaba bulemu. Yesu akulukuta amata n'omubisi gw'enjuki wenna. Bino ebigambo ebikuvaamu bikaba bulemu bwokka kaba bulemu Mukama. Abakunoonya tukulaba, bwe tukulaba otwewuunyisa otuwummuza. Yesu okulukuta amata n'omubisi gw'enjuki wenna. Ate bino ebigambo ebikuvaamu bigaba bulamu bwokka. Ogaba bulamu Mukama. Abakunoonya tukulaba, bwe tukulaba otwewuunyisa otuwummuza. Come on, Sharon, come on. Yesu kulukuta amata n'omubisi gw'enjuki wenna. Yeah. Bino ebigambo ebikuvaamu bigaba bulamu bwokka. Yeah. Okaba bulamu Mukama. Abakunoonya bakulaba, Yeah. be bakulaba obeewuunyisa, kale obawummuje era. Come on, Maggie. Yesu kulukuta amata n'omubisi gw'enjuki wenna. Era ebigambo ebikuvaamu bigaba bulamu gye ndize. Ogaba bulamu Mukama. Abakunoonya tukulaba, Okulaba Yesu. bwe tukulaba twewuunyisa otuwummuza. Come on, Milka, come on. Mukama. Yesu kulukuta amata n'omubisi gw'enjuki wenna. Bino ebigambo ebikuvaamu bigaba bulamu bwokka. Ogaba bulamu Mukama. Yesu otwewuunyisa otuwummuza. Otuwummuza. Yesu akulukuta amata n'omubisi gw'enjuki wenna. Ekirabo kyowa abakunoonya nti bakulaba. Ogaba bulamu Mukama. Abakunoonya tukulaba, bwe tukulaba otwewuunyisa otuwummuza. Yesa kusaba ontwale mu kubeerawo kwo, pumulirawo oli. Kusaba ontwale
wewali essuubi kusaba ontwale mukubeera okwo mukulirawo woli kusaba ontwale mu kubeerawo kwo wewali obulamu kusaba ontwale mukubeerawo okwo mukulirawo woli kusaba ontwale mu kubeerawo kwo wewali essuubi kusaba ontwale mukubeerawo okwo nange ensi erina byegaba naye bwekyogaba temulebo yeneke ekyo kyensaba kusaba ontwale mukubeerawo okwo mukulirawo woli kusaba ontwale kwata omukono onjise awo wooli kusaba ontwale mukubeerawo okwo mukulirawo woli abalungi mukama waffe yebazibwe nnyo mbalamusiza nnyo mu linnya lya mukama waffe yesu kansubire muli bulungi nange ndi bulungi nebaza katonda abakuumye nga muli balamu olwaleero ennaku z'omwezi ziri 17 omwezi ogw'omwenda omwaka ogwa 2021 nkusaba okwate bwewandiika okwate ekitabo ne peeni owandiike ekitabo kya Matayo essula 26 okuva ku lunyiriri olwa 36 okutuuka ku lunyiriri olwa 47 osobola okusoma essuula eyo yonna okuva ku lunyiriri olusooka erina ennyiriri nnyingi nnyo naye nnonzeemu ezo okuva ku lunyiriri olwa 47 okutuuka ku lunyiriri olwa 36 okutuuka ku lwa 47 naye ngenda kugezaako okujoogera nga mukama bw'anansobozesa bw'anannuŋŋamya obudde bugenda essaawa obudde budduka nkusaba osheyalinga evidiyo eno okusinga bwe wali osheyalinze vidiyo zonna bukyanga ntandika okukola vidiyo nkusaba okonsentratinga okusinga bwe wali okonsentratinze okuva lwe watandika okungoberera. We are in Bible and politics. Eno video y'olwaleero erimu politics mungi ate erimu Bible nyingi nene. Politics munene ne Bible nene. Kati tugenda biteekamu bijeemu mukama ampe ekisa nkusaba osharinga video eno okusinga bwe wali osharinze video yonna okuva lwe watandika okungoberera. Bw'omala okuwandiika ekitabo kya Matayo essula ya 26 olunyiriri olwa 36 paka ku lwa 47 teekako omutwe ogugamba bwe guti nti ffe abalina obulumi tweyawuleko. Oyinza obutagutegeera ojja gutegeera nga tusomye ekyawandiikibwa. Ffe abalina obulumi obwa Uganda abalina obulumi ku bye tulaba bwe bitambula tweyawuleko tukole kye tulina okukola kubanga obulumi bwaffe ababuwulira. Oyinza okutambula n'abantu oyinza okubeera n'abantu naye ng'obulumi bw'oyitamu tebabuwulira. Aha, now video ebadde etandise naye leka nsooke nzijawo kino. Nziramu okubaniriza mwenna abayisiraamu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbalamusiza mu kifo kino muwulire emirembe. Tubaagala nnyo mu linnya lya mukama waffe Yesu. Neebaza Katonda olw'abayisiraamu abakwatiddwako n'abalala bonna olwa programu eno ng'omuntu olekayo byonna n'ojja n'owuliriza omulabu akutwala speed sorry mukwano n'olekayo byonna n'ojja n'obeerawo n'owuliriza nga ekibeerawo wano. Mukama abampera omukisa mwenna mukama bawa omukisa. Bangi muyigiddemu okusoma Bible. Nebaza Katonda olw'ekyo. Waliwo ekintu ekiyinzanyazannyamu naye sikitegeera bulungi naye tujja kugendera awo.
Morin Skin Care bw'oba olina ekizibu kyonna ekikwatagana ku lususu please Morin Skin Care mu contacting ebyolususu ojja kuba obimaliriza gwe kasita contactinga Morin Skin Care byonna ojja kuba obimaze. Morin Skin Care bw'oba oyagala kwekwatamuko ku lususu inbox Morin Skin Care. Bw'oba oyagala kusigala ku nakyo inbox Morin Skin Care. Naddala bw'oba obeera mu bitundu bya bw'oba obeera mu Europe ate gw'oba osingawo nnyo ng'oli mu London n'emirirwano, England n'emirirwano, awo wonna kati ate ne continents endala mwenna era osobola omucontactinga era Morin Skin Care abeera asobola okukikukolerako. Waliwo wano ekintu ekikyantabuseeko naye nja kukitereeza mpola. Morin Skin Care ali ku namba eri +44 79 47 42 25 20 +44 79 47 42 25 20 yeye namba ya Morin Skin Care. Ekyolususu ojja kuba okimaze. Oyinza okutambula n'abantu nga mulinga abafaanaganya obulumi naye nga temubufaanaganya, nga gwe kyowulira kyoyitamu bo si kye bayitamu. Olumu muyinza okuba nga mulabika destination yammwe y'emu, mulinga abalina ebirooto byebimu naye nga mazima ddala bw'obabulira kyoyitamu tebasobola kukitegeera. Kino nsobola okukigereza ku bataata ewaka. Bataata tuba n'ebizibu nga awaka wonna yes balina ebizibu, nga awaka wonna ekizibu kisobola okuba nga kibakwatako naye nga taata kimukwatako nnyo okusinga omuntu omulala. Ne bamaama balina ebyabwe. Tusobola okuba awaka nga maama taata ne maama alina olubuto, maama olubuto lumukwatako nnyo kuba lulina challenges zaalwo taata zatasobola kufiiringa naye nga lwabwe. Ate omwana wa musajja, kati eyo debate ndala, ate omwana wa musajja naye omukyala alina byayitamu ng'omusajja tasobola biyitamu naye newankubadde ng'obulumi bayinza okuba nga ababufaanaganya kubanga bonna mwana waabwe yajja. Taata osobola okubeera awaka abantu n'obulwa ekyokubawa enjala n'ebaluma naye ate gwe taata ebeekuluma nnyo kubanga olumwa n'obulumi bw'abali. Abaana bw'obalaba nga bakaaba, abaana bw'obalaba nga bali n'otulo tutuuka ne tubabula naye tolina kyakubawa, enjala naawe ekuluma, kati wabaawo ekikuliko ennyo ekinene okusinga bali. Njagala kujjayo kiri ekyogamba abalina obulumi obungi tweyawuleko. Nja kukubuulira lwaki tweyawula era tweyawula lwaki. Kati njagala nsooke nkikunnyonnyola ekyo okitegeere. Wabula simanyi Mukama ampe ekisa. Olunaku lwatuuka leero nsoose mu kyawandiikibwa then ngende mu politics. Bayibuli egamba bweti, kati njagala gwe ogende onoonye olunaku lwe wali obadde mu mbeera bweti. Bw'oba togibeerangamu tuula nkunnyonnyole lwaki olina okweyawula. Musobola okubeera mwenna naye nga ebibaluma byanjawulo, oba nga bye bimu naye nga gwe obulumi oyina bwanjawulo. Waliwo olumu taata lw'osobola okubeerawo gwe n'olumwa abeewaka ne baba bulungi. Bataata batambula ne bagenda n'akeera ku makyanga yeesaaniise bulungi nnyo. Bataata ab'e Kampala n'atambula n'agenda ku kizimbe ku kalina y'omusajja n'aggyamu engoye ze yazze nazo n'aziteeka wali, n'ayambala ebiyulise ku mutwe, n'ateekako ekipapula kya seminti ku gundi, n'ayambala biki, n'atandika okupoota, n'asitula omusenyu, n'atabula seminti, n'asomba bulooka, ne bamuvuma ne bakola batya. N'asobola okudda ewaka. Bwe butuuka kawungeezi n'akutama bulungi nnyo mu bbafu n'anaabako ke bayita akaabazimbi, n'akola bati n'addamu ne yeesaaniika bupya.
nabba ekikalu n'omusanga mukubo n'omugamba ssebo gyebaleko kale nawe gyebale muganda wange nnoonya mulimu oyinza okumpaayo ku mulimu nga walayi naye talina mulimu naye nga gw'osanze omusajja omunene omunyirivu n'omanya ono omulimu ateeka okuba nga aguyina bw'atagumpa aba agunnyimye bummi ewaka ne balya ne banywa nga tebamanyi bulumi bw'ayitamu olunaku era tebamanyi nakyakola naye nga senga omugoberera waliwo omu owa boda gwe twali tulina yali asula eyo kabulengwa nga bodaboda ye ebeera mu paakingi naye bw'aba agenda ewaka alinnya bodaboda agireko eno nga ku yesu amala ku yesu amala ng'agipaakinga eyo bodaboda ye ng'alinnya bodaboda ng'agenda ewaka ku makya nga yeesaanika ng'akuba essuuti ng'ajja oluyingira Kampala ng'essuuti agireka ewa Dobbi ng'ateekako ebijaketi ng'ateekako herementi ng'ababyanza paka mu Nansana mwonna tajjaako herementi akawungeezi anyuka ssaawa nga 4 n'akuba essuuti n'addayo ewaka twayingira ekibiina kya bodaboda ffe twakolanga naye n'agenda alya ssente zaffe tugenda okutuuka okugendayo ewuwe waliwo omu wa boda yali amanyi ewuwe tugenda otutuukayo omumunoonya si ffe twagamba ab'ekyalo nti no wa bodaboda olwo ng'ennyumba tugisazeeko tusitula ennyumba tugitwala Kampala bw'aba tatusasudde ennyumba tugitwala nga batugamba wano tewaliwo wa bodaboda ono wawana akola mu woota okitegedde kye mbagamba Yesu yatuuka olunaku lumu n'agamba abayigirizwa be bannange olunaku lutuuse saabagamba bulijjo mbagamba omwana w'omuntu atuuse essaawa yakumulyamu lukwe atuuse ku ntandikwa y'enkomerero y'olugendo lwe so nga bwe nabagamba olunaku lulabika lwe luno tubeeko ne bye tukola nyina okukola n'abawa puroguramu nga bweneetambula paka lwe baatuuka ekiro bagenda okusaba mu lusozi e Getesumani oba mu kifo kye bayita Getesumani oba lusozi oba nnimiro kaakati bwe batuuka wano bagenda banyumyanyumya Yesu gundi Petero n'amugamba gwenze tonzanyisa ne bwe kinaaba kyetaagisa nfe naawe nze nja kufa naawe bamala kunzita naye nze sikwegaana abalala bonna ne bwe bakwegaana nze sisobola kukwegaana ngenda kufa naawe Yesu n'amugamba Petero leka kulimba kubanga ate ggwe zijja kuba enkoko tenako kulima nga gwonneganya emirundi 3 Petero n'amugamba naye gw'osaaga tomanyi bumanya tomanyi naye leero lwogenda okummanya kuba bwe kibaawo nga waliwo agenda okutta asooka kutta nze nga bambuka ku lusozi Bayibuli egamba ne bambuka ku lusozi kati ntandikidde ku lunyiriro olwasatu mu olwasatu mu mukaaga lugamba bwe luti awo Yesu n'atuuka nabo mu kifo ekiyitibwa Getesumani n'abagamba abayigirizwa be nti mutuule wano ŋŋende eri nsabe olwasatu mu omusanvu n'atwala Peetero n'abaana ba Zebedaayo bombi n'atanula okunakuwala n'okweraliikirira ennyo olwasatu mu omunaana awo n'abagamba nti omwoyo gwange guliko ennaku nnyingi zinnuma kunzita mumbeere wano mutunule nange olwasatu mu omwenda n'atambulako katono n'avunnama n'asaba n'agamba nti ayi Katonda ekikompe kino kinveeko oba kiyinzika naye singa nze bwe njagala wabula nga gwe bw'oyagala kansooke nyinyonnyoleko ebyo nja kutandikira kulwana kubanga obudde bugenda Yesu yatuuka nga ssaawa yakumukomerera ye ali mu mwoyo alaba ebintu bino byombi alaba ensi ey'omwoyo
n'ensi ey'omubiri alaba ebiriwo alaba ebigenda okubeerawo ebitannaba kutuukawo naye ng'abiraba ebigenda omutuukako n'abayigirizwa be bonna ebigenda okubatuukako nga waali oba nga taliiwo. Bayibuli egamba n'abatwala okusaba naye bw'atuuka ku lusozi Gesesumaani okusaba Bayibuli egambye bw'eti n'abaako waabaleka abamu n'abeeyawulako n'agenda ne Peetero ne batabani ba Zebedaayo bombi nabo n'agenda nabo n'atuuka ku leve endala nabo n'abaako waabaleka n'yeeyongerayo n'agenda asaba. Omanyi lwaki yali agenda aleka ekitundutundu n'agenda ye n'abeera yekka n'agenda asaba? Yababulira n'abagamba mpulira ennaku nnyingi mumbeere kumpi wano mpulira ennaku enzita. Ennaku yali agiwulira era ng'agiraba naye nga baali nabo tebagiraba. Yali alumwa ebibye ng'alumwa n'ebyabwe ng'amanyi ekigenda okubeerawo nga ye avuddewo. Entimedia 256 mbalamusiza baganda bange mbaagala nnyo mu Mukama waffe Yesu. Mwenna abaliko mbalamusiza naye bano abaami ono platform eno be bantu abakwata ne bagamba gwe ku mulimu gw'okoze tukuwadde ne t-shirt ya NUP. Bambi mwebale nnyo mwebalire ddala bannoonya paka lwe twasisinkana. Mwebale nnyo mwebalire ddala mbaagala nnyo mu Mukama waffe Yesu. Wulira bwe bamala Yesu amala okubeeyawulako n'atandika okusaba n'asaba n'akomawo ng'abalambulako n'abalambula n'ajja n'abagamba bannange mwebase bannaye musituke musabe kubanga temumanyi kiki kigenda kujja. Ekigenda okujja eno topiki eri ku topiki ziri ze mbagamba okusaba. Tukyali ku topiki za kusabira ggwanga. Mbaleetera ensonga lwaki tulina okusabira eggwanga. Nsoose mu Bible ngenda kugenda mu politics ne bwe nava wano ssaawa 10 leero tetuvaawo paka nga byonna mbimazeeyo. Wuliriza Yesu n'abazuukusa n'abagamba bannange temusobodde kusaba musituke tusabe kuba we tulaga wazibu ne beebaka. Yesu n'abazuukusa n'addayo n'atambula n'agenda asaba. Yali abeeyawulako lwaki? Baali balina obunafu bwabwe nga tayagala bunafu bwabwe kumukwata. Wano n'akamala okubabikira baganda baffe abafiiridde wano. Wano tukola nnyo ogenda n'okola naye mu baasi ze tutambuliramu abantu abatuula mu miti egy'omu maaso bamakinga sure nti be bantu abatasumagira mu mmotoka. Nze nyina enkola yange bwe mba siina kyenkola bwe ntuula nsumagira era sobola kutuula mu maaso. Bw'otuula mu maaso ne driver nga naye yakooye dda ne driver kasita avuga yeebaka. Bw'omusemberera n'osumagira omusiiga otulo kati weetagisaawo omuntu gundi atasumagirira mu baasi yalina okutuula okumpi ne driver. Bw'alaba driver azezengera n'amugamba gwe weebereremu tojja kwebakira wano. Wano twakafiirwa abantu almost 8 ne dereva n'agenderamu. Tukyanoonya kyava kuki? Okitegedde? Yesu yabeeyawulako butamusiiga tulo twabwe ye n'abeeyawulako. Abaagala change tulina okweyawula ku bantu abatuleetako obunafu. Tusaana okubeeyawulako tugende kubanga ffe obulumi tubuwulira. Uganda Yesu yali awulira obulumi bw'omusalaba ffe tuwulira obulumi bwa Uganda tuli ku mutima. Waliwo abatawulira bulumi bwa Uganda ngenda bababuulira. Waliwo abatawulira bulumi bwa Uganda. Yesu awulira ennaku obulumi bw'omusalaba n'abagamba mpulira ennaku nnyingi be yali agigamba nga tebagiraba. Waliwo abantu bangi betubuulidde ennaku ntibagamba bane tuwulira ennaku ya Uganda nga tebakiwulira ne bagifiiringa nga tetunaba na kugifiiringa nga ffe tukyalwana bo ne bagifiiringa accidentally. Ne bagifiiringa ngenda bababuulira politics mungi naye kanzijawo Bayibuli eno mangu. Ulira ne batambula. Yesu n'addayo Bayibuli egamba emirundi 3. Omundi ogwokusatu n'abagamba mmwe muba muganya okusaba ne mwebaka kale mwebakire ddala kubanga ebiro bijja we mujja okwetaagira okusaba. Nze leka mbabuulidde musabe nnyo muleme okugwa mu kukemebwa nga tekunnaba kutuuka. Wabula muganya okusaba naye ebiro bigenda kutuuka nga mwetaaga okusaba naye nga n'ennaku mugituuseemu wakati.
mbadde mbataasa musabe nnyo ng'ennaku tennabatuuka egenda okutuuka nga musobola okwetengerera nga munywedde ne beebaka n'abagamba oke mwebakire ddala bayibuli egamba ogwo gwali mulundi gwa kusatu ye n'addayo n'asaba era yakomawo bazuukusa n'abagamba kakati muzuukuke kubanga n'anaalyamu omwana w'omuntu olukwe atuuse bo tebannaba kumulaba naye ye Yesu yamulabye dda kati katusoke tugende ku lunyiriri olwana mu nnya nate n'agamba omulundi ogwokubiri ana mu nnya obudde bugenze ebimu mujja bisoma n'abaleka nate n'agenda n'asaba omulundi ogwokusatu n'ayogera nate ebigambo bimu na biri olwana mu ttaano awo n'ajja eri abayigirizwa n'abagamba nti mwebakire ddala kaakano muwummule laba ekiseera kinaatera okutuuka omwana w'omuntu aweereddwayo mu mukono gw'abalina ebibi olwana mu 6 muyimuke tugende laba andyamu olukwe anaatera okutuuka olwana mu 7 luwulirize yali akyayogera laba Yuda omu ku 12 najja ng'alina ebibiina bingi ebirina ebitala n'emiggo nga bava eri bakabona abakulu n'abakadde b'abantu ebibiina bingi ne bijja nga balina ebitala balina emiggo balina ebitala balina emiggo nga bava mu bakabona abakulu n'abakadde b'abantu ne bajja ne Yuda n'akola akagundi yabagamba gwe nanywegera yoyo gwe muba musakata era n'amugwa mu kifuba Yesu ne bamwarestinga kino kyembaleetedde kati ngenze Bible and politics natera okuyingira politics waliwo obulumi bwe tuwulira naye be tuli nabo waliwo abatabuwulira ate nga abantu abatulyamu olukwe abatuyigganya be bakadde ab'ekkanisa be bakadde ab'ensi eyo be bafalisaayo be bayibuli egambye ne bajja abafalisaayo ne bajja bakabona ne bava mu nnyumba y'omukulu w'abakabona gwe bayita Kayafa nga bazze kukwata Yesu mukitegedde abakadde b'ekkanisa olwaleero ndabyeko waliwo omuntu ansharingidde akaapu Kayanja yategese okusaba nakwogeddeko eggulombo n'aleeta omuyisirayiri najja asabira Museveni ne balangirira Museveni mbu simanyi Uganda egenda kubeera n'emirembe Uganda nsi nnungi era Museveni ye mununuzi Museveni ye muki Katonda yamulonze Katonda yamulonda babakulu b'abakabona basobolera ddala okulyamu ensi olukwe mutaginge Kayanja mukatemeyo mukamuwe abo abakulu b'abakabona tebakyalina kye batugamba Kayanja takyalina kyatugamba batugamba ki bo bennyini be balyamu Yesu olukwe aba abasajja bennyini be baliddemu Uganda olukwe bulijjo batulaganga bwe basabira eggwanga bakola batya omusaayi oguyika Uganda lwaki guyika essaala zaabwe ziragawa kyenva mbagamba nti mwe abawulira obulumi tweyawuleko nga Yesu bwe yeyawulako bano tebawulira bulumi ffe bwe tuwulira bwe tukaaba nti abaana baffe tebasoma Kayanja tekimukwatako abaana be tebasomera Uganda abaana ba Serodda tebasomera Uganda Mukama Museveni bwajja n'agamba nti Mukama ye yamutuma okujja okutereeza education nga bwagitereezezza tekimuluma kuba mu education talinamu muzzukulu we ayinamu abantu be bakola mu education ne bajjamu omusaala ne banyunyunta education
naye ate tebalina mwana asomera mu education system yaabwe. Kati abo obulumi bwa education tebabuwulira. Era bw'okibabuulira bo basobolera ddala okwebaka. Kayanja yeebaka, Sserwadda yeebaka, Kiganda yeebaka, Bujingo yeebaka. Kubanga why? Abaana baabwe Bujingo nno talina baana, bali abeegaana. Era mukyala Bujingo Mukama akuwa omukisa, otobye n'omwana wo n'omusomesa n'omutikkira, Mukama akuwa omukisa gwe mukazi gwe. Bujingo talina mwana, Bujingo mugumba. N'omusajja bamuyita mugumba, Bujingo bonna yabazaalukuka. Hali awo alinze Mukama kumuwa Isaaka ku myaka 87. Katulinde olubeera olukadde lugenda kuddamu luyonsa omwana ng'olwa Saara. Saara ku lubeera olukadde yayonsa Isaaka emyaka 2 n'ekitundu. Kati tulinze tulabe olubeera olukadde nga luzzeemu okuyonsa omwana ku mulembe guno. Nzizeeyo gye mbadde. Abo tebalumwa bulumi bwa education kuba tebalinaamu mwana. Ffene bwe tukaaba bo tebabiwulira era tebabitegeera. Era Mukama Museveni ajja n'agamba yatereza education ng'abaana batudde waka. Kati financial year ewedde education yafuna omutemwa gwayo. Abaana tebasomye, amasomero maggale. N'olwaleero education egenda kufuna omutemwa gwayo. Ministry of Education ziri eza financial year eri zaakoze eki? Zaalazeewa, zasasudde misaala gy'abaki? Gy'abantu ba Museveni ne ba lineage ya mukazi we be bali mu education. Omusaala bagutwala, abaana baffe batudde waka. Mukitegedde? Obulumi bwe tuwulira tebabuwulira. Bwe twogera ku bulumi obw'ekonomi tebabuwulira, ffe tubuwulira. Tuyina okweyawulako ku bakabona, tuyina okweyawulako nga Yesu bwe yeeyawulako kuba ye yali awulira obulumi. Abamu obulumi bubasangaawo mu kkubo. Waliwo abamu be tuli nabo nga bawulira balinaffe naye waliwo we batuuka mu kkubo ne batwegaana. Yesu yagamba Petero ojja kuneegaana, enkoko ejja kuba tennakokolima nga wakaneegaana egi. Aba yakamala okumwegaana bw'ati, enkoko n'enkokolima, Petero n'agamba nfudde. Petero n'agamba mpedde. Yesu yali yabiraba tebinnaba kutuukawo. Waliwo ebintu bye tulaba nga tebinnatuukawo naye nga bo tebabiraba. Abamu bibagwako bugwi. Waliwo abamu Katumba Wamala yali takimanyi nti buyinza okujja ku makya ne bamukuba amasasi. Jjo namulabyeko. Katumba Wamala yakukomezaawo e Uganda gwe gwomanyi. Yaganye n'okwogera gye bamujjanjabira, yagambye bw'ati, ono Kibirige Bulayimu abadde ankubira essimu n'ambuuza oli otya? Eyo gye banzijanjabira eyo. N'ambuuza oli ludda wakonze ndi eno banzijanjaba. Yaganye okwogerayo. Katumba Wamala yaganye okwogera gye bamujjanjabira. Twamugamba nga waliwo kye tulaba naye nga ye takiraba. Abamu ku bba batulyamu olukwe. Okimanyi nti Yuda ye yasooka Yesu okufa? Yuda eyalyamu Yesu olukwe ye yasooka Yesu okufa. Waliwo bangi abatuliddemu olukwe ne beekanga nga ffe tebannaba kututeeka ku musalaba tegunnatumira. Ye ettabi ly'omuti ne limumira. Bayibuli egamba yagenda ne yeteekamu omuguwa. Bwe yeteeka mu gundi omuguwa bw'ati, ettabi lye yali asibyeko omuguwa, malayika n'alisamba ne liwogoka ne limugwira n'afootoka. Nga Yesu akyali ku musalaba. Era Yesu yagenda okufa oluvannyuma ekiro ku ssaawa 6 Yesu afe, nga Yuda ne Kacaayi yakamazeemu dda, yatandise n'okufuna emikwano emagombe. Nga n'abamubulako bonna abalabye. Naawe watuuka bannange. Andrew Felix Kaweesa oli wano, bannange watuuka otya gyebale? Nange munnange Lokeeki nzize. Yesu agenda okujja nga Balokeeki bonna nga baatuuka dda abamulyamu olukwe. Naye Yesu yalinga abagamba okusaba nga ye ali ku kimu, nga ye Yuda ali ku kimu. Bano abasajja bajja ddi obudde bukya ate kasitaava wano agenda kutema. Wano agenda kutema, agenda mu lyato kati ssaawa zino ate amanyi n'okutambulira ne ku mazzi nga baluddewo, atunula ku ssaawa. Abagamba kusaba ye atunula ku ssaawa. Bangambye 12 kitundu bajja kuba batuuse. Bali luddawa? Abamu bwe batyo bwe bali. Naye Yesu tujja kuba tetunnakomererwa, bangi kummu mugenda tusookayo. Ife abaagala eggwanga lyaffe obulumi tubuwulira bungi naye bo tebabuwulira. Waliwo bye tubagamba nga bo tebajja bitegeera, era bwe tubyogera tebabitegeera. Balowooza simanyi tetulina byakola, simanyi twakyawa gavumenti. Waliwo bwe tubadde tugamba bannaye mugjeeyo ssente ku akawunti zammwe, kati be bakaaba. Nze yakimanya ndi wano n'obugere ndatta. Waliwo omuntu omu yaŋŋambye n'aŋŋamba
abali ebweru mmwe mujinyiza Museveni, mujinyiza abe Uganda ne Museveni. Museveni asigaze ku buli mweri muletera sente eri abe ebweru kuba ffe tuyimiriza awawaka. Gwoluweereza omutwalo kasita oguweereza Mama Ebeni ne Mama Ebeni ayinayo munne wali munnange jangu anti taata Ebeni ampeereza kwatayo zino ogenda ogula ekkota ya sukaali n'oli abeerawo babeerawo kuffe. Omuntu omu yayimiridde London n'aŋŋamba kola bwoti gamba abantu tetuddamu kuweereza ssente ne Museveni agwe. Nempulira nga nkikkiriza nenzijukira Ebeni ne maama we ne ŋŋamba kati bannaye sibaweereza. Ne mubuuza ne Mama Ebeni tetumuweereza n'aŋŋamba oyo tumuweerezeeyo katono kakubeerawo naye era kaba kagenze ne wa Museveni. Kuba gogenda okuweereza Mama Ebeni agenda ozifuna ng'eza Museveni aziggyeko. Ne mbuuza oba tubaleke bonna wamu. Mama Ebeni taliiko nkikakasa leero taliiko. Namutumye kuba nategedde nti nja byogera ne mugamba kati genda kati ate gye yagenze tewaliyo netiwaaka bannange tumumme ssente. Basooke basituke baleke abaana mu nnyumba babeeko ne kye bakola waakiri basabe obanga batidde okukola ebirala n'okusaba tebasobola. Tubayita mu kusaba bannange musituke tusabe. Bannange bannayuganda musituke tusabe tebakkiriza. Kambabuulire Uganda efugibwa ku bulogo. Kino ngenda kibaako ebbanga musobole okukiwulira. Era abo bakabona betulowooza mbu babadde batusabira. Kambabuulire teriiyo kabona yali alidde ku mmere ya Nabukaduneza ng'essaala ye etuuka mu ggulu. Sisaze musango kyembabuulira ge mazima. Ate Katonda bw'atandika okubikkula ebintu kkiriza wabawo ensonga lwaki abibikula. Tubadde tubifuna mu mwoyo kati tubifuna physically ng'omuntu akuwa nga drone ekuwa ink ekuwa ebintu byonna. Abo bakayanja babatiisiza bwerero oluzungu lwerungi Holy Ghost bafu okusinga ne Nabukaduneza yennyini. Abo abalya ku mmere ya Nabukaduneza kyovula ba Nabukaduneza tabasaamu kitiibwa. Oyo kayanja alina ebintu byakukusa bakayanja obasanga bapininga Bobi Wine oyo atunda enjaga. Kayanja bamukwatirako e China ng'alina drugs. Njagala aveeyo akiwakane. Nze n'akubira Museveni essimu ne bagenda mu internafe. Museveni ye yamutaasa okumujja e China oyo kayanja. Museveni n'amugamba wakoze bubi otwala otya ebintu ebyo nga toŋŋambye ng'ate passport gy'oyina yagundi. Museveni n'alagira internal affairs ne bawa kayanja passport ey'abakungu asobole okuyitanga mu mulyango omulala ogukukusa ebyo ebidrugs by'abanene b'omu Uganda. Kayanja aveeyo awakane. Olowooza lwaki Museveni tabasaamu kitiibwa? Naye bw'obasanga bapiininga Bobi Wine kayanja aveeyo akiwakane. Nga bw'olaba male bw'ayina bwino ku bisiyaga bye. Nze ebisiyaga sibimanyi, draga nzimanyi. Kayanja nkubuulira mazima bamukwatira e China. Museveni n'alagira ne bamuwa passport kubanga abakungu balina we bayita. Bagenda email zo zaatuuse dda ebyo byange oyo golaba omuwanvu owakawalaata agenti wange temumukwatako ekimubaako kyonna temumwekengera namwazizza ebyo byange n'amukoneramu sitampu buli wamu ayitawo buyisi. Wano bwe bali bamunoonyerezako ku bisiyaga olwaggulawo fayiro bamunoonyerezeeko n'azimbira poliisi zonna nazizimbira n'abajjako amategula n'abateerako amabaati n'akola atya fayiro n'ebula ne bagamba nti male awayiriza kayanja. Kwolwo lwe yalaba okuzimba poliisi bulijjo yali alindaki. Abo tebabatiisatiisa simanyi yaleese mbuno Omuyisirayiri Omuyisirayiri n'alagula nkugambye byonna bya bulimba. Iffe tubeeyawuleko faaba iffe abaagala eggwanga lyaffe abawulira obulumi bwa Uganda tweyawuleko tugende tunoonye Mukama. Yesu yawangula ekyo ekintu. Yawangula olw'okusaba kwe yasaba obulumi yali abuwulira. Kituufu obulumi bw'okununula eggwanga lyaffe bunene bungi naye tusabe tubuyitemu. Yesu yagamba singa bwe njagala naye nga ggwe bw'oyagala naye kyendaba kigenda kuba ky'amaanyi. Ye bwe yasaba yakiyitamu. Peetero bwe beebaka bo baakigwamu. Bo baagwa. Yamwegaana.
yangangala luvannyuma n'adduka ne yeekweka buli watuuka nga bagamba wuuno ono yabadde agira ono ye yatugabira emmere egindi ono ye yagabula omwenge ekaana wuuno adduka wuuno n'abagamba banaye kitemunvaako nammwe kino ekintu temukisussa n'akyusa engoye ne bamugamba ezo ze yalimu egaliraaya ezo ze yalimu ekaperinawu baali babiri ezo n'azijjamu n'ayambala damagi ne bagamba yono ayambadde damagi n'adduka ne yeegaana Yesu naye nga buli walaga Yesu nga amutuna buli lwamwegaana Yesu ali ku musalaba ali bwati n'amutunuulira bwati Peetero n'agamba woowe maama nnyabo nfudde nze ekyenjawulo Peetero kwenenya ate ye Yuda kwetuga bangi abafiiridde mu kazannyo kano naye nga Yesu yakyaliwo Uganda ejja kusigalawo naye abamu ku mmwe temujja kusomoka mbabuulira waliwo abantu bangi muve ku bitu waliwo ebintu bye batuteerawo mmwe ne bibatiisatiisa waliwo omuntu omu yaze n'aŋŋamba Wire twadisikasinze ku bintu bibiri Wire mutabani wa Tamale emirundi omuwulidde mutabani wa Tamale emirundi awo n'ambulira byamundi byambuya n'aŋŋamba ate olaba Kayine Rugaba mmwe kambabulire waliwo ebintu bye tulina okuteekako ennyo ebirowoozo waliwo ebintu bye tutalina na kudisikasingako bukyanga ntandika kukola video zange ng'oggyeko abanyambako kubanga nti emirimu gibeera mingi nyina nsomera y'amawulire nyina ansomera observer bukedde what babaddewo nga banyambako by the way mukama yeebazibwe kubanga era mummwe wano nfunyemu omulala eyaŋŋambye ku kyamawulire ngenda gira nkuyambako okutuusa bamaneja lwe banaakomawo konze neeyanziza ntuula nendaba ebiri ewaka nensoma Bible nensaba nembuuza mukama kye nnaayogera nempulira nga mukama akigatta nenkiwulira nenkibaleetera nga ndinzekka bwe nti n'abo abanyambako naye ekibeeraliikiriza mutabani wa Tamale emirundi asula waka waabwe mutabani wa Tamale emirundi byaba ayogedde wano ku social media kitaawe byaba ayogedde ku gundi ku beat byaba ayogedde ku metro byaba ayogedde ku ki byaba ayogedde ku mikutu gyonna ye atuula ne kitaawe ne boogera buli omu n'akulaminga ebya munne omwana n'akulaminga ebya kitaawe n'ajja n'ogyabibawa nammwe nemuwe diguli ya psychology nkugambye bye boogera byonna byebimu oyo omusajja njamubba ennyonda abo bamafiya ne babyogerayogerawo n'otambula n'ogenda oyo mumutyako ki mbu mugezi muki nabagamba wano oyo omwana temumuwa budde ekyamunyiiza yayagala okufuna omulimu mu ofiisi ya Mpuuga ku parliament opposition nemumma Mpuuga n'amumma ate teyamumma ku lwakuba tamwagala yagwa interview wabula nga ye alowooza mbu naleese famire enneemu Tamale emirundi mbuno bamuwe Mpuuga n'amugana n'amugoba n'amugamba obudde omwana yakera ku makya ku tuvuma nga tewali kye tumukoze okitegedde ali waka bamulabiranga Ebeneza bw'ayagala omugaati n'ogira n'amenya yaawo n'ajjayo bw'abaawo ekiwogo ekiri awo ku nsuwa n'afuluma ebweru nga bwagula ekiwogo kye oyo mumweraliikirirako ki ebiseera bigenda kujja ng'ekyo kibadde kimuwaga tekiriiwo kubanga kiri mu kawungeezi mutabani wa Museveni gwe muliko gumugira mwali mumulabiko ng'ayogerawa yakola ki kitawe akasuwa kamukwatiridde kali mu ssaawa enjuba egolooba wali mmwe musirike munnaalaba enkya yali ayogedde ki yali akoze eki mbululira yali akoze eki waliwo extension bano abaana bwe basimugo giraba ejjudde omuliro naye eri ku kyaja senga ogenda wali mu extension nojja mu plug eyo bwekwe nga wano ne batuleva nga ne batulevaako tebalina muliro gwabwe bakolera mu extension jawo extension ojja kulaba abamu kuffe tetwasoma tuli baavu tuli banaku tuyina byonna tunyomebwa naye baatule yaffe ebeerako tegwako muliro bano kituufu bw'oba otunudde bwonti eryanda lye lijjudde naye lijjudde lwakuba extension weerijjawo extension olabe
jewo extension abo tebabakubya mutwe iwaliwo abantu abali mu bulumi abalengere wala bano tebamanyi bulumi buliwo Kayanja tosobola mugamba bino tabitegeera kubanga buli kimu Museveni yagambye bwati bwatuuka okugaba emirimu mu URA akubira Kayanja yamuwa abakola mu URA wulira emivuyo egiri mu URA buli mwaka wabaawo emivuyo mu URA Museveni yagambye Kayanja yamuwa kati oyo Kayanja tosobola mugamba nti eggwanga lyaffe liggwaawo tosobola mugamba bujingo tosobola mugamba nti eggwanga lyaffe litomera nga ssente azijja wa muhoozi ezisasula abakozi essente ezisasula abakozi ku salt ziva mu State House kati tosobola mugamba nti tusula njala tosobola bagamba nti abaana tebasoma bo tebibakwatako ffe abalina obulumi tubeeyawuleko ekinnuma nti ffe abalina obulumi tusigadde nabo nabasomesa wano olunaku lumu bayibuli egamba bwati bwete Dawudi bamwambaza ebyambalo bya Sawulo Dawudi bwabyambala n'atavaawo nga bizitowa nnyo okusinga Dawudi bayibuli egamba nti Sawulo yali musajja muwanvu lwe bamufukako amafuta omuwanvu yali asingawo amuddirira bayibuli egamba yali amukoma mu kiwato yali muwanvu ku luno batuuka basisinkana ne Goliasi ate nga Goliasi amudaabolinga kati n'ekyambalo kya Sawulo kyali ky'amaanyi kyali kizitowa ne bakyambaza ka Dawudi ne katavaawo Dawudi n'abagamba bwati mubinzijeemu yasooka n'akirowooza n'agamba bamaze wano ennaku 40 ng'ekyambalo akiyina lwaki talwana lwaki ye tamulumbye ate ye abintikka n'agamba mubinzijeemu mangu do you know why Sawulo yakwata obunafu bwe n'abwambaza Dawudi Dawudi bwe yakizuula n'agamba mubinzijeemu n'ayambala akakanzu ke n'akwate bayibuli egamba n'akebera mu nsawo y'obusumba n'akwata ensawo y'obusumba n'ajjamu envuumuulo n'akkirira mu kiwonvu n'alondamu amayinja nga talina puruufu yonna talina jjinja puruufu talina fumu puruufu talina kasaale puruufu talina buleti puruufu n'agenda n'omutwe omukalu n'alonda ejjinja n'akuba alina buleti puruufu kubanga yagaana okwambala obunafu bwa Sawulo kati ffe kitukoze obubi twambadde obunafu bwa Sawulo wabula twagala kuba Goliasi nga bamaze ne Goliasi mu kiwonvu ennaku 40 bayibuli egamba baamala ennaku 40 nga bababuuza eyo tewaliyo mulwanyi bonna beekapise Isirayiri yeekapise Sawulo agenda okuvayo yenna ng'alina buleti puruufu naye nga balemeddwako okuvaako omuntu omu agenda okuba Goliasi eyakuba Goliasi yayambala kanzu waliwo abantu bangi betugambye nti bannange kino ekintu naye nga tebakiwulira bangi abamu kibagwako kibwatukira kati mmwe njagala mbabulire nti okusaba kulina amaanyi tusituke tusabe tunonye Mukama okusinga bwe twali tumunoonyeza Mukama agenda kutubeererawo kambaleetere sitoole yino ngenze mu politics kati politics wuno bulijjo mbagamba Museveni atufugisa maanyi ga kizikiza bachwezi buli muntu afukamira kati okusaba buli muntu kati asiiba kati buli muntu asaba temukuba kintu kirala Mukama abadde abitulaga mu mwoyo kati abituwadde physically bino byembabuulira biri physical bya ddala buli asaba lekayo okugoba obwavu obutujja bugoba nga tuyingidde Uganda empya buli asaba goba abachwezi mu Uganda goba omwoyo w'abachwezi goba omwoyo w'abachwezi goba omwoyo w'abachwezi bano abasajja batufugisa bachwezi jonna badde mbagamba abantu bangi baleese version y'okufa kwa Kaweesi ffenna mwenna ababyogera mwakubanga miss teri amanyi kyatta Kaweesi okujjako nze share the video nkubulire ekyatta Kaweesi mweraba video ewedde kati mugamba bannange wamawulira mwenna mbalabula mwenna abakola ne Museveni Bayuda Uganda ejja kuba tennaba kuva ku musaalaba Uganda eyinza n'okutuuka ku musaalaba ne bagitta ne bagiziika naye ejja kuzuukira Mukama yeebazibwe kuba erinayo okuzuukira Yesu yazuukira Uganda tejja kuggwaawo nedda naye ejja kuba tennaba kuva ku musaalaba
bayuda mujja kuba muwedde ate mwe temujja kuzuukira mbabuulirira wano era buli akola n'abo abantu nga tobamanyi ate ekiri mu State House mwe musabe nnyo ekiri mu State House President yayimba oluyimba nti kasukaali tukongeremu tukatabule musabe nnyo ekiri mu State House kyabike waliwo ebintu ebimu bye temulaba nga kino ekintu kinene nnyo waliwo lwe tusobola n'obutalwana ne balwana bokka Bayibuli egamba bwetu abasajja b'omu nsozi z'e Seyiri abaana ba Mowabu ne Amoni n'abasajja b'omu nsozi z'e Seyiri abasajja abalwanyi ba mirundi esatu Bayibuli egamba bajja ne bazinda Isirayiri ng'ekulemberwa kabaka Yekosafaati genda osome ebyo mu Mirembe ssuula 2 Yekosafaati n'alangirira okusaba ne basiiba ne basaba Bayibuli egamba omwoyo wa Mukama n'agwa ku nnabbi omuto n'abagamba bw'ati bw'ayogera Mukama tandike kati musimbe ennyiriri abasinzisa n'abatendereza be baba bakulembera mukkirirenga kubanga bafubutuse wano saidi wano nti otyo mugende nga musinza mutendereza ng'abatendereza be bakulembedde abalala tusembe emabega tugende Mukama agenda tulwanira okutendereza n'okusinza nokutandika ne bakkirira mu kiwonvu abaana ba Amoni n'abaana ba Mowabu n'ab'omu nsozi z'e Seyiri amagye ga mirundi esatu ne geekuba ne beefumita ekino ekibinya kya Isirayiri kigenda otuuka nga mukyalimu abasamba bwe bati emitima teginnakutuka beefumisefumise ebiso buli omu afumise munne Bayibuli egamba ne banyaga omunyago omuyitirivu bo ne bakomyawo Isirayiri olutalo Katonda n'alulwana musobola okukya ku makya ne muwulira amasasi mu State House okusinziira ku kiriyo mbabuulirira wano anti nabagambe kati tikyalumbuye alaba ku tikyalumbuye amugambe ayanguwe okujja kubanze budroni wange buli awo bwa 3G njagalayo wa 5 gyakomewo waliyo ekiriyo ate olaba nze wa 3G nkiraba kamera yange erabako magato naye nange nkiraba nakirabye Kaweesi yatuuka amaanyi agali mu kusaba ngenda gabalaga Kaweesi yatuuka tikyalumbuye yayogeranga ebiseera ebyo abasajja bagenda kwewamba mwe ffenna twalowooza nti nno byakulimba bino ebintu bituufu ekyabiremesa kufa kwa Kaweesi share the video baali bateeseteese Kaweesi drone yange egamba bweti okusinzira ku data gwensanze ku website yange www.asimuwire.co.ug.pastor.asp wulira baleeta Kaweesi ne bagamba bwe bati Kaweesi ono afiitinga bulungi nnyo mu kituli kino kubanga bamumanyi ng'Omuganda newankubadde nga yali Munyarwanda Abaganda bamwagala nnyo ng'Omuganda nti otyo nabagamba Museveni yasinga okumanya nti kitabani kye kitamiivu kisiru olaba kina extension naye kiri bwe kityo senga tekyalina extension evaawo senga extension evaawo Museveni yasinga okimanya ne bateekateeka Kaweesi ne kyalinga bulungi ne bamuleta speed ezo ze mwalaba ne bamutuusaawo diru neggwa nga Kaweesi bagenda kuwamba Kaweesi akwasibwa obuyinza Abaganda mukakkane oba ngambe tukakkane nange ndi Muganda yes kuba ndi mujjwa mu Buganda Abaganda tukakkane n'Abanyankole eri tukakkane n'Abagande bakakkane Kaweesi nga bamukozenga round about buli omu yeetoloolekaawo buli omu awulira nga alinako portion ku Kaweesi ne bakwata Kaweesi ne bamutwala ne muhoozi Kayine Rugaba ne babattisa omukago buli omu n'anywa ku musaayi gwa munne Kaweesi ne bamukolako emikolo ne bamukkirizisa byonna n'abikkiriza nga Kaweesi bagenda kuwamba Museveni UPDF emuwambe obuyinza babukwase bagambe tulonde omuntu agenda okugira nga atufuga baleete Kaweesi atuulewo kitabani kye kidde mu kateni ne Museveni asigale nga ali seefu kyekyo kye bagamba nga mbu bategeka peaceful transition of power share the video naye bwe bamala obikola ebyo byonna nga Kaweesi bamaze okubimukola ye naye naavimbye ye nawamaanyi
nekigwa mu kutukwa kweyo mukazi oyo mukazi mama Assassin n'atuula n'abasajja be ne bakitegeera kubanga tayagalira ddala mwana oyo kutwala ntebe. Kino kyembagamba mbabuulira eyo first hand information Kaweesi ne bwazuukira wanajja kibagamba bwe muli musanga mu kimubuuze kubanga era tujja musanga ali kibanyumiza kubanga ne magombe atekwa kubanga yakibannyonnyola. Bwe bamala omukolako emikolo ne bagamba Kaweesi todda mu kanisa, todda mu kusaba, todda mu genda mu bintu ebyo, njagala mbaggireyo gundi amaanyi g'okusaba. Ne bamugamba todda mu kusaba, naye tebakimunnyonnyola nnyo genda wala. Kaweesi ye n'atakitegeera nti bino ebintu tebikwatagana n'okusaba. Bamaze okumuwa bamaze okukola endagaano zaabwe. Kaweesi najja mujjukira lwe yatambuza ekkubo ly'omusaalaba. Mulujjukira Kaweesi lwe yatambuza ekkubo ly'omusaalaba ne Ssaabasumba. Bw'amala okutambuza ekkubo ly'omusaalaba, Kaweesi n'aloota ekirooto ekiro nga atulukuka omusaayi nga babasajja bavampaya b'omu State House nga bagunywa. N'aloota nga avaamu omusaayi nga abasajja bagunywa. Kaweesi n'atya n'abuuza kiki kino, n'abaako gwabuuza ne bamugamba tebina makulu. Kati ate paapa ajja. Paapa bw'ajja Kaweesi nadda mu kyaki n'agenda asoma ekitundu. Kaweesi mumujjukira lwe yasoma ekitundu kya Bayibuli. Kwolwo ekiro ng'amaze okukisoma n'aloota ng'ayimiridde ng'atulukuka omusaayi mungi naye ng'abachwezi bagunywa. Ekirooto ne kikomawo. Kaweesi ne kaggwamu kubanga endagaano zaabwe yazitwala mu kyaki nga bamugamba tugenda mu kyaki. Mama Assassin nakkaanya ne banne omuli Kayihura n'abalala ne bakuba Kaweesi amasasi n'olwaleero taddanga ngulu. Bwe tunaasituka ne tusaba ne tulwanagana n'ebintu bino tujja biwangula kubanga bitya n'okusaba. Ate olaba bitya mu ekereziya gye batagoba mizimu naye ate bwe kituuka ku bagoba emizimu awo mbadde nnina kukubawo omutwe naye mwaŋŋaanya okukuba omutwe gwammwe. Kati leka nkube emmeeza oba eyabike. Senga tusituka ne tulwana n'abachwezi, Mukama alina ensonga lwaki kati atandise okubitubuulira mu buliwo ng'omuntu akikubuulira yaliwo. Nabagambye omusajja gwe bayita Ruhinda Magulu eggulo, Kapiteeni Ruhinda Magulu asula we Kabulengo enansana, mugendeyo mumubuuze. Ye yavuga nga Museveni lwaba agenda okusamira oyo musajja ye yamutwalanga. Omusajja amala kulokoka n'abigaana ne bamusuula eddalu. Museveni bw'aba agenda mu bintu ebyo amuvuga aba muntu we, oyo Ruhinda Magulu ye yamuvuganga. Genda y'obuuze Ruhinda Magulu oba mumusalako omutwe ani mwemwe mumanyi. Omanyi bataaginga nnyo omuntu obulalu. Omusajja ow'ekitiibwa Kanyihamba yatambudde n'agenda n'abanja Otafiire ssente ze. Otafiire sasula omusajja oyo. Otafiire bwe bamukubidde essimu yabagambye bannange oyo muzeeyi mumuleke. Omuzeeyi abakoze eki? Omuzeeyi yalwala, omuzeeyi mulalu. Otafiire Kanyihamba mulalu. Otafiire Kanyihamba mulalu. Kanyihamba yakamala okuwandiika akatabo. Oyinayo akatabo gwe kewale omulalu akawandiika. Yagambye bannamawulire omwe mujubisa ebintu, muzeeyi yawabye. Muzeeyi mumuleko oyo mukwano gwange nze mmanyi ekizibu kye teyamiza empeke. Naye bannaye abasajja se bakutaagingako obulalu. Bagambye Kanyihamba mulalu. Nze ndi eno ngamba bannaye Kanyihamba yankubidde essimu. Bannange woowo nga neesiimye. Bannaye nga ndi wakabi Kanyihamba yankubidde. Oli agamba Kanyihamba mulalu, mbuno omulalu yankubidde essimu n'ensanyuka. Gwe Kahinda Otafiire. Kanyihamba si mulalu. Sasula ssente z'omusajja. Kaweesi bwe yalinnya mu kyaki abachwezi ne bakomba omusaayi gwe. Bwe bamala okumutta bwe bati mujjukira Museveni speech gye yayogera ku Kaweesi yagamba bw'ati bwe muti bwe muva nga mugamba mbuno nze ngende ng'abaali bafuze mu bakakkanako mu batta. Ddala owulire Museveni yayogera ekigambo ekyo. Kati ngende mbalekewa
abandi bafuze abandi bakulembedde abakulembeze abasobola okuddawo mubakakkanyeeko mubatta kuba Kaweesi was a presidential material. Museveni anoonya waaleka kitabani kye ng'akirekeddewo extension. Oyo mwana tagenda kunfugako aga Katonda mu ggulu, ekyo nkibabuulidde. Nafunyewo omuwala yaŋŋambye bw'ati, nange nja kgenda naawe. Bw'oba olina 27 nze ndi wa 28 n'eseffuliya zize n'ebikopo bibye ajja tufumbira obuugi. Muhoozi togenda kunfugako, guno Muhoozi togenda kunfuga. Nze nkubuuliridde wano. Mama Asasini n'akola olukwe n'aba Kaweesi amasasi n'amumaliriza. Diru y'okwewamba nejjamu omukoosi paka n'olwaleero tebannafuna pulaani B. Senga Kaweesi waali, singa Museveni yavaako dda ng'avuddeko ate era nga yaliko ateekateeka mutabani we yasinga okukimanya nti Museveni tasobola tuvaako mutabani we n'otukwatamu. Ekyo nkibabuulira. Wakiri nja kufuna Abawarabu tebagaba butuuze, nja kufuna obutuuze mu Bawarabu. Inzi Kaweesi ne bamukuba amasasi ne bamutanga, Mukama yakimulaga n'okukimulaga. Bw'amala okufa omujjukira omusajja gwe bayita Baloza eyagenda n'agenda ayoola omusaayaawo. Mumujjukidde oyo omupoliisi eyajja nga yeeyita forensic expert. Omusaayi yali agutwala mu State House okugattulula endagaano ya Kainerugaba ne Muhoozi. Kubanga musaayi gwe gwagigatta, musaayi gwe gwagigattulula. Kyembabulira bwe neesibye nnyo kukusabira eggwanga ne neesibye nnyo ku maanyi g'ekizikiza, drone kye yavudde ejja ne ŋŋamba gwe mwana gwe tukyebuuza beebuuza ani abiŋŋamba. Kaweesi yaloota ensuwa 2 ng'ayimiridde ekirooto ekyokubiri ng'amaze okusoma ekitundu nga paapa z'e Uganda. N'aloota ensuwa 2 ziri ze mbagamba Mukama zaatulaga ez'abachwezi we ziri wakuumwawo UPDF. Ffe Katonda waffe ayogera, Katonda waliwo abamu nga Katonda waabwe tayogera. Omuyisiraamu yakkiririza ddala Allah tayogera era Allah talabwako. Abo kituufu gendayo babuuze. Era omuyisiraamu tosobola mugamba nti Mukama yaŋŋambye. Era bw'aba alina ejjambiya n'okutema abeera akusinze kubanga ozonzazonza ebigambo ebitategeerekeka ebitasoboka. Allah teyeeraga mwana wa muntu. Ffe Katonda waffe ayogera. Ensuwa ezo bulijjo ze mbagamba. Kaweesi yaziraba ng'omusaayi gwe gukkirira mu nsuwa z'abachwezi. Ekirooto ekyo bwe nkikubuulidde ddayo otunuulire omusaayi gwa Kaweesi enkulukuta gye gwakulukuta. Uganda musituke tusabe. Mmwe temufaayo. Kati kino kye kinyusi ky'obukulembeze bwa Museveni era temwewuunye enkya nga batandise over ne ASP mu mukwate. Kino kye kinyusi ky'obuyinza. Kino kye kinyusi ky'obuyinza bwa Museveni. Era eno video bwe bagwako bweti mu kutu bagenda kutandikirako over naye mu mukwate ffe twasala leerwe. Ebeni anunulwe n'omwana wa Ebeni anunulwe. Bwe kiba kyakufiirira ggwanga tulifiiririre. Musituke tusabe tulwana n'abachwezi si na Museveni. Tulwana n'abachwezi si mutabani wa Museveni. Tulwana n'abachwezi weewali ekinyusi ky'obuyinza bwa Uganda. Mbabuuliridde wano. Tusituke tusabe n'abagambye ffe mu Prayer Warriors tusiiba ennaku z'omwezi omusanvu. Kubanga ennamba 7 erina ekyama mu Bible. Yeriko bagyetoloola emirundi 7. Bugo wa Yeriko n'agwa. Eriya yasaba enkuba emirundi 7 ku gw'omusanvu ne balaba akale akavaamu enkuba. Nayamani yennyika emirundi 7 awo we twajja akawaayiro k'okusiiba ng'ennaku z'omwezi 7. Tugamba Mukama nga tumujuliza ebyawandiikibwa ebyo ne incident ezo nti Mukama kino kyabaawo ku mulundi ogw'omusanvu. Naffe tuze mu maaso g'omulundi gwa 7. Naye tulina okweyawula ku bakabona bali abatta Yesu be bali mu kutta Uganda. Kayanja toyina kyotugamba. Serwadda bannanga I respect Serwadda Nnuma. Bannange Serwadda Nnuma. I respect Serwadda. Era ye muntu asobola Serwadda nga abadde abuulira siyitawo. Kayanja talina kyangamba. Kayanja tosobola si kwewegulumiza. Kayanja talina kigambo kyayinza kumbuulira. Kiganda bw'aba abuulira ntuula n'empuliriza. Njagala nnyo Kiganda. Njagala nnyo Serwadda.
naye abasajja abo bannuma baalya ku mmere ya Nabukadduneeza. Abasajja abo bannuma nti beewadde, Bayibuli egambye nti abakwata Yesu baave wa kabona omukulu Kayafa. Kayafa kabona omukulu ye yajja n'akwata kabona munne. Yesu yali kabona. Kabona kitegeeza mukulembeze wa ddiini, omukulembeze bishopu. Yesu yali bishopu, yali kitaffe mu Katonda. Bakitaffe mu Katonda ne bakwata kitaffe mu Katonda. Kati nze toyina kyennyumiza ku basajja abo. Why? Bayibuli egamba Yesu yagamba ne kye bakola tebakimanyi. Tebakimanyi. Ani Katumba Wamala yegatta nabo. N'atafaayo nga education system ya Uganda efa. N'addusa ababe n'abatwala n'abaweererera ebweru. Amusore kubanga wano wateekwa okubaawo omuntu alina oluganda ku Katumba Wamala oba ku bantu benjogerako. Siboogerako ku lwakuba kiki. Bulumi buli Yesu bwe yawuliranga nga bo tebabuwulira. Yaddusa omwana we mu education system embi. N'amutwala n'amuteekamu obuwanana. N'amukomyawo mu system y'ensi embi. N'amuziika ye n'asigalawo. Obulumi obwagenda buwulira paka lwaliyingira ettaka. Senga yataasa eggwanga ne litatuuka mu kifo ekyo, omwana we senga waali. Waliwo abagenda okwetuga nga Yesu tannafa. Waliwo abagenda okwetuga nga Yesu tannaba kufa. Hajja basangayo obusanzi. Obulumi bwa Katumba Wamala asaba agamba senga nze nafa omwana wange n'asigala. Ekyo tukingambangako naye era ng'omuzadde yenna eyo ye Saara. Agamba wakiri senga Bulenda gwe nakwata ne mukasuka mu mipiira wansi nze nemmira essasi. Nedda essasi lyakwata mwana gwe n'osigala. Obwo bulumi era omukono abadde taguwulira, aguwulira agwebakidde n'agamba kozi bankuba essasi. Obulumi obubadde ku mutima bulumi bwa mwana. Kati bakayanja bye tubagamba tebabiwulira kubanga yateekera URA. Museveni ye yagambye yamuteekera URA. Obubbi obuli mu URA bwonna busibuka wa kabona wa Katonda. Obubbi bwonna ne batula ne bagamba kati buli afulume eggwanga tumusasuze, buli ayingira tumusasuze, buli agira bwati tumusasuze. Museveni yatugambye nze temubimanja biva wa Kayanja. Obubbi bwonna busibuka wa Kayanja. Buli gwe basongamu ekisiyaga asabira wa Kayanja. Nkugambye Kayanja bamukwatire China n'ebidagala. Kati oba njaga oba ampicloxy simanyi ddagala ki. Simanyi. Oba yali aguze empeke ezitali mu mateeka ng'ayina ampicillin gundi yani diclofenac nange simanyi. Bamukwata n'ebidagala oba byali biyiseeko nga biri expired. Museveni ye yamutaasa. Bwakomawo n'amugamba ekyo tuddamu kikola passport yo tekola ebyo. N'akuba mu internal affairs n'agamba mumuwe passport emyufu. Njagala Kayanja yeegaane mubulye ne passport number ye. Bw'aba wakana muweeko kopi. Ekintu bwe nkyogera direct mba nkikakasizza mba nkyogedde nkikakasizza. Bw'owulira kyendese ery'akawaayiro ng'omanya ekyo si kyekakasizza. Kyendese nga bwe kiri mba nkyekakasizza. Kyova olaba Museveni tabawa bitiibwa, bonna yabasibako. Bonna yabeetooloola dda. Bonna yabeetooloola tewali kye bamugamba kuba bonna balinako fayiro. Bonna balinako fayiro. Era tewali kyenva mbagamba tubeeyawuleko. Yesu yeeyawula. N'agendako n'abamu. Nabo n'abalekaawo. N'addamu ne yeeyongerayo. Ye yali alina obulumi n'afukamira n'asaba. Mutemufaayo kugamba bannange ffe abatalina kyaki tukuŋŋaanire mu kyaki ki. Senga babadde tebaagwa ddalu twandibadde tubagamba basobola okukuŋŋaana ennaku zaabwe ez'okubbiramu abantu 31 buli kisaawe nikitegeka ne bategeka ku gundi ku gombolola parish modo balinga ab'emyoga ne bategeka ku gombolola parish modo ne bagendera ku miruka gundi parish modo ne bagenda ku saza parish modo ne bagenda ku national parish modo Nambole wonna ne basaba nga bazze kubba ggwanga.
bazze kubba bimu bya 10 na biweebwayo era yasinze ono najja n'agamba nze no saavudde wano nabadde wano ku Kagundirandi kati ku Kagundirandi twafunye zino zo eza Nigeria sinnamanya bwe zenkana naye buli buwumbi 7 kati eza Uganda tukyazibala twakomye ku kutiya 7 nga za 5 buli kutiya erimu kilo 6 kati genda obale ziri mmeka kati eza India newunyiza abayindi baweze mubadde mu kilo 3 mu 6 kakati ate zino eza Kenya kirabika banna Kenya waabwe basabidde wano nazo zigudde ddulo neza Uganda asaaliza banne kuba ye yasinze okunganya sente singa babadde tebagwa ddalu twandiyise okusaba ku district ku parish modo ku village level ku nyumba level wonna ku modo buli modo yonna nesaba fenna naye tebajja kutwegatako tubeyawuleko tubalekere obunafu bwabwe fe tugende waggulu ku top ku lusozi twegayirire Katonda atuwonye obulumi obujja ataase Uganda otherwise bwe tusigala nabo obunafu bwabwe butukutte n'okusabira obusabizi mu makanisa gaabwe obunafu bwabwe butukutte basawulo batwambaza ebyambalo byabwe tugende tulumbe Goliath fe tetulina byambalo ate tetubyetaaga twetaaga jjinja Bayibuli egamba bweti n'alonda amayinja 5 weewaawo 6 agamayinja nagabanyonnyola Daudi yayimirira mu buweereza bwonna empaji ezifuga ekkanisa empaji 5 yayimirira mu busumba kuba yali alina n'ensawo ey'obusumba Bayibuli bwegamba gye yalundanga nayo n'ayimirira mu busumba mu bubuulizi bw'enjiri mu busomesa mu butume mu bunnabbi eri 6 ekigambo ky'amagezi n'okutegeera ezo z'empaji z'ekkanisa z'empaji z'obuweereza Bayibuli egamba amayinja 5 weewaawo 6 obusumba obubuulizi bw'enjiri obusomesa obunnabbi n'obutume nina ensonga lwaki obutume mbuwadde n'engalo omutume gweva ku batume bano ab'ebiseera bino abatulimba omutume aba ayina ebintu bino byonna omutume yengalo ensajja yengalo yokka esobola okukwata ku ngalo zonna omutume asobola okubuulira enjiri asobola okugenda n'atandika kyaki n'abuulira enjiri omutume asobola okuwa obunnabbi omutume asobola okusomesa omutume asobola okusumba ate aba ayina ekigambo ky'amagezi n'okutegeera nabbi osanga buli nnyo nabbi nga tasobola kusumba lwakuba zino ennaku omusumba ye nabbi nabbi ye mutume omutume ye mugundi nedda omutume yekka yakwata ku birabo byonna ebinyweza ekkanisa yengalo n'ensajja omutume agenda mu kitundu n'atandikawo ekkanisa nga tannaba kufunamu musumba aginyweza n'abeerawo n'amala ogisumba n'ababuulira enjiri eri eyabalokola ey'ebweru n'ababuulira ey'omunda ate n'abasomesa n'enjiri ey'omunda enjiri zaawukana ey'omunda kuba kusomesa omuntu ajja ng'akyanywa kasigala tomuboggolera omusomesa busomesa mpola mpola n'omusomesa bw'omala omusomesa n'akwata kasigala kabadde akwese n'agamba pasito obuulidde enjiri mbadde njagala nnywe eno paketi nti njimalewo ndokoke bulungi nnyo naye paketi yiino kuba wamusomeseza eyo teba njiri tekuba kubuulira kuba kusomesa nabagamba nali ndi ku ssomero olumu lwali lunaku lwa siriimu nasomera ku Wakiso SSA w'ekyemmanga wa district yawo ne bagenda bagaba kondomu ne bazigabira abantu buli mwana ku ssomero najjayo kondomu n'owa primary box kondomu ne zifuuka kondomu ku ssomero oba baazikozesanga nange simanyi oba tebazikozesanga nange simanyi naye bateeka okuba kubanga ate bazireeta kukolaki ate ali bisikuiti essomero ne lijjula kondomu abantu nga buli muntu ayita bagamba bannange ekirewase baggala wansi awo ne balyoka bakuba abaana emiggo ne balyoka bayaza amakeesi ne balyoka bakuba abaana emiggo nga bagwa bugwi abasomesa buli omu bikkula keesi yo ne basanga abaana ne kondomu nga kondomu teziggwa ku ssomero abaana balala ne bazikweka baba bayaza eno ddoomu nga babuulira abeeri nga gundi abeeri bakweka Headmaster n'alyoka oyo headmaster wange oyo yafiirwa luli omukyala n'alyoka aguluba n'abaana kondo bakeera ku makya nga bazisusumbudde zonna zijjudde everywhere abazadde abamu ne bagamba lino essomero tugyewo abaana baffe najja bulungi nnyo mu evening glory after classes ne mbuulira abaana ne mbasomesa
nembawo obudde nali nebase mu ddoomu nendaba nga mbuulira abaana ne bandeetera kondomu zonna era abasomesa bajjanga mu evening glory eyo anti omanyi bazalawa nnyo abantu mbuno olw'okuba mu mathematics nno nafunye 00 ankubirira nnyeni naye nga nange bwansanga wano akawungeezi mbeera muzibu anti nafunye 00 mu mathematics kakati nenyimira nensomesa abaana nembawa time nembagamba mugende waliwo omwana omu gwe nalaba headboy baali bamuyita Kajiri mu kirooto yali ampa kondomu ye kondomu ze nga azijja mu gundi bwati ne kujirako mirukadi nga ya papo yalinga kuka mirukadi bagikolanga mu manira paper ya pink bweti nenzija mu evening glory nensomesa abaana nembagamba buli omugendo oleete wano kondomu zonna zoyina abaana baleeta kondomu headmaster nakwata ku mutwe nga alinga abadde takuba baana neyebuuza gye babadde bazikwekanga tamanyiyo oyo omwana headboy yali ampa bwati kondomu nekugirako mirukadi gye nalabye mu kirooto era headmaster bwe namukubira ne mugamba headmaster over mama wange mulwadde sigenda kusobola kusoma over nkumira omufaliso ne keesi zange tujja kujja tubinone nangamba nedda over tetukkiriza kukufiirwa muli bameka abaagala okusoma mu nnyumba ya Katongole kubanga twali bana by then ne mugamba over tusigadde ababiri bakusomesa bakujjanjaba maama nangamba over bwe muba temulina transport kamubaweereze mujje musome over ningenda nsoma mwe basajja mmwe musituke tweyawuleko tusabe bano bakabona tebajja kutuwerekera tubaleke mu comfort zone kuba tebamanyi kigenda kujja tubaleke bo bali mu comfort zone abaana baffe be batasoma abaabwe basoma tubalekaawo tugende tetwambala bunafu bwabwe tugamba ate tubadde tusaanako emizindaalo ate tubadde tusaana tugende ne pastor Bugembe kubanga yamanyi okusinza Bugembe yakugamba Natasha mwannyina Bugembe mumweyawuleko mumuleke yagamba mwannyina ze ono Natasha mwannyina ate ono Museveni anti yamuyita Museveni abe Masaka bamuyita Museveni gwe mpagira oyo taata wange naye ate Kyagulanyi muganda wange Kyagulanyi namugamba nedda bwaba Museveni kitaawo siri muganda wo ekyo kyo tukimale ng'obudde bukyali kati bibyo mugamba twandibadde tugenda naye Judith babirye yamanyi okusinza jjasinze yesimbirawo ku kadi ya NRM mumuleke tujja kusinza bye tusobola okusinza bye tuba tusinza ffe tetulina byuma tubireke tetulina TV tubireke tetulina radio tubireke tubeeyawuleko Yesu yabeeyawulako n'agenda ku ntikko y'olusozi n'abalekanga mu comfort zone n'abagamba naye olunaku lujja kukya lwe mujja okunoonya okusaba muganya okusaba leero waliwo lwe mujja okunoonya okusaba nga tewali abazuukusa olwaleero okusinziira ku drone zange waliwo abantu abaagala okuva mu gavumenti ya Museveni nga tebalina bwe bavaamu bonna yabazingako dda akuyinako kodi wonna woolaga abeera akutulakinga okujjako ng'ogenze mu magombe yekka yalina obuyinza obukutta abo abasumba boolaba n'abamu batuusa ekiseera nga baagala kivaamu tebalina bwe bakivaamu kubanga baatunda enjaga ya Museveni be bamutundira enjaga mumuwa invitation pastor jangu otukuba enjiri e California najja n'enjaga visa egamba kubuulira njiri mu nsawo ayinamu enjaga kubanga ayina red passport waayita tebamwaza email ye musookayo Mukama abawo omukisa mbagambye tusituke tusabe Kaweesi diru weemulemera oba Katonda ye yagituyamba kujja mu ekereziya kusaba n'abikula Bayibuli n'asoma ekitundu omuchwezi n'agamba gwe omusaayi gwe ngenda gunywa Kaweesi n'akiraba Kaweesi senga yankubira essimu ebiseera ebyo nali simanyiddwa Kaweesi senga wankubira essimu nelutusazaamu abachwezi Kaweesi senga waali oyo maama Asasini mbuno Mukama yamugambye mbuno Mukama yamutuma byakola kale Mukama yebale kutuma kutta Kaweesi mukazi gwe
Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nkwebaziza olw'olunaku lwaliro Mukama, nkwebaziza olw'ekigambo ky'olwaliro Mukama. Mukama, buli obulumi bwe wawuliranga mu nnimiro y'e Getesemaani n'obazuukusa nga tebazuukuka, obwo bwennyini Mukama bwe tuwulira obulumi bw'omusaalaba nga bwe wabuwuliranga bwe bulumi bwe tuwulira ku Uganda. Mukama, Uganda etuluma, teri bizinensi etambula kati. Uganda terina kyetunda bweru okuggyako basikaali ne bameidi, kati ffe tutundibwa ebweru, ye product efuluma Uganda. Kati tewali kintu kyonna kitambula mu Uganda, batunda bantu. Obulumi bwa Uganda butuluma. Mukama, wano waliwo abaana tebagenda kuzaalako. Olwava mu ssomero najja mu Bawarabu, sente z'abadde akozeewo asevinzeeyo zonna bazibbye, azeeyo buto, agenda kukola emyaka emirala 7, naye kati essaawa zino alina 29, abadde addayo kufumbirwa. Kati agenda kwongerako emyaka 7, agenda kudda e Uganda nga tewali amuwasa, oyo tazadde. Mukama, generation yefa. Mukama, waliwo omuntu ali wano ng'omwana yamuleka ku mulirwano, yamulekera mulirwanaawe, yamulekera muganda we. Omuzadde tafunye mukisa gukuza mwana we. Nze ne Ebeni namulekera nnyina. Era ennaku ezo yaŋŋamba omwana muto naye annemye, bwe mukuba nkuba. Omwana annemye, asaanako eddoboozi eddene. Ne mugamba kati yogera nga nze, mugambe gwe Ebeni toddamu kikola. Yaŋŋambye komawo, omwana atandise okugira. Mukama, generation yaffe neye etuddirira. Bw'otatuyamba obulumi bwa Uganda butuluma Mukama. Abafalisaayo tebubakwatako, bo tebubaluma, tebabuwulira. Bwe tubagamba tebabiwulira. Naye Mukama, babasajja Bayuda be bagenda otusookayo ettabi lijja banyiga. Uganda bagiryamu olukwe, naye Uganda ejja kuba tennaba kuvaawo, ettabi lijja banyiga, be bajja okusookayo. Mukama, ne tulyoka tuzaala abaana baffe nga tetubalabako. Omwana bamubuuza ddadi aliwa mu ssimu, kitawe ali mu ssimu. Mukama, Uganda yaffe abafalisaayo tebibakwatako, abaana baffe tebasoma, abo bakabona tebibakwatako, kubanga abaana abaabwe basomera bweru, ne bakomawo ne bajja ne beesimbawo. Saamu Kuteesa yatuleetedde shatisi museerule, habadde mu Amerika n'Oluganda talumanyi. Bw'ayogera Oluzungu ogamba ono Nancy Pelosi, Speaker wa Palamenti ya Amerika. Olowooza ono Nancy Pelosi, ekibaawula kiri kimu, Oluzungu lw'Olunyankole lulimu ra. Ekyo kyokka. Naye yamuggyeeyo eri gy'abadde emyaka gyonna, ajja atukulembera e Uganda. Awo we tuli. Obulumi bwe tuyitamu tebabumanyi. Bwe yafunye akalimu akamuwa emitwalo obukadde 5 plus, awo yakomyewo e Uganda. Beba planningira Ministry of Education, beba planningira Finance, beba planningira URA, beba planningira bonna baavuwale, beba planningira ekisaawe ky'ennyonyi, bw'ofuluma bakusolooza, bw'oyingira bakusolooza. Obulumi bwa Uganda Mukama butuluma. Wagamba ba Petero mu mbeere wano kubanga ennaku enzita. Nnyina kyempulira naye bo baali tebakiwulira. Mukama, waliwo kye tuwulira ku lwa Uganda. Tukuyita ojja otutaase mu linnya lya Yesu. Mukama, tussazaamu endagaano z'abachwezi mu linnya lya Yesu. Endagaano z'abachwezi eziri mu State House, Museveni yatandika okutuloga nga yakalinnya mu State House. Don't miss tomorrow in the name of Jesus. Tutandikira awo enkya. Weebale Mukama, ekitiibwa n'ettendo bikuddire. Mukama, tukwagala nnyo, tusaba naawe otwagale. Jangu otutaase ku bafalisaayo, jangu otutaase ku bakabona Mukama. Kabona omukulu yatuwaddeyo, kabona omukulu ye yawaayo Yesu. Ne bajja n'ebitala n'emiggo n'ebijambiya n'emiguwa okuva ewa kabona omukulu ne bakwata Yesu. Kyekyo ekiri e Uganda, bakabona be batuwaddeyo. Naye nga tebannaba tutwala ku musaalaba, ettabi ligenda sooka bafootola. Weebale nnyo Mukama, basajja mmwe mujja kulegako ku kikompe ekyo, mujja kukinywako. Kye museetinze mujja kukinywako. Buli mujja kufunako portion. Weebale Katonda wa Isirayiri, byonna tubisabye nga tuyita mu linnya lyo. Amiina.
gwali eyo nga yagala kwenenya gamba yi mukama olunaku lwolwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange nti ndokose mpa obutukuvu n'obutuukirivu ntambulire mu mwoyo sangula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa oliwandiike mu kitabo ky'obulamu mu linnya lya Yesu amiina. Mukama bawe omukisa mwebale kubeerayo olwo nziruka kuba obudde bugenda nteekeyo vidiyo eno ate ngende nkole ebirala. Mbaagala nnyo mu mukama waffe Yesu. Share the video wonna w'ogisanga. Bangambye kati ennaku zino sikyagaba namba yange bannange nnyinako message ezabadde ez'olwokusatu sinabaziddamu naye enamba yange eri +974 ngezaako nziddamu nga bwe nsobola naye nnyingi era bwe mba sinakuddamu nzije essaawa yonna. Enamba yange eri +974 33 93 96 39. Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abawe omukisa era abanjagalire kati ndowooza ne bwentema.